does not correct, you have to take it every day. Bannayuganda basatu nga bakulembeddwamu Dr. Patrick Ogwang, Dr. Paul Bamutaze ne Matthias Magola nga beegattiddwako abayizi b'e Makerere n'ebitongole by'eddagala bakoze eddagala ly'omusujja gw'ensiri eriyitibwa Day Anti-Malarial Medicine. Lino ly'eddagala erisookedde eddala okukolebwa n'okuvumbulwa bannayuganda ng'eddagala erisinga libadde ligibwa bweru wa ggwanga. Bano banyonyodde ku nkozesa y'eddagala lino omuli ery'abaana abato n'abakulu nga kuliko kapiso, empeke n'ery'amazzi. Eddagala lino lituwa ebbanga nga tukolagana na ebitongole eby'enjawulo nga Makerere University, tukolaganye ne Mulago National Hospital. Bategeezezza ng'eddagala lino bwe likolerawo ate nga likoleddwa mu bimera n'ebirime n'emiti okuva mu ggwanga lino. Wabula bano ne banyonyola n'okusoomoozebwa kwe basanze mulimu gwabwe guno, ne basaba ebitongole bya gavumenti n'ebyekikwatako okubakwatizaako n'okubanoonyeza katale kubanga ly'eddagala limaze okuyita mitendera gyonna egyetaagisa nga kati giweze emyaka 10 nga baligezesa. Ekyenjawo kye twazuula ng'eddagala likola bulungi nnyo okusinga ko n'ebirala bitadepanyindi bibadde ku marketing World Health Organization nga bitongoza. Eddagala lyaffe lijja kuyamba abantu okugobera ddala omusujja gw'ensiri mu si mu Uganda mwokka ne mu Afrika okutwala zombi. Kubanga eddagala okeresoose mu Afrika wano okubeera nga likoleddwa Uganda oba mu Afrika yonna tewaliwo ddagala ddala. Bategeezezza nga bwe bakoze eddagala lino nga bamaze okukizuula nti eddagala ly'omusujja eririwo kati terikyasobola kulwanyisa bulwadde buno. Eddagala lino baliyita The New Day Anti-Malaria. Tulukoze okweyunga mu lutalo olw'okulwanyisa omusujja ogw'ensiri naddala bubonyaabonya abantu mu Afrika abakulu abato. Minisita Erioda tumwesije ngo nabadde minisita w'ebyobulamu n'addizibwa mu bya tekinologiya agambye nti wakola kyonna ekisoboka okulaba ng'atumbula sayansi era ne yeebaza nnyo bannayuganda olw'okwefiiriza byonna ne basalawo okukola ekintu ekiyamba Uganda okutwalira awamu. Kino kikulu nnyo kubanga kati mu Uganda obulwadde bw'omusujja gw'ensiri gwa malaria buta bantu bangi. Agamye nti ministry ye gye yazzeemu ya kuyamba abantu nga bano okusobola okubalwanirira n'okubawa obuyambi obw'enjawulo ng'oluvannyuma akoze omukolo ogw'okutongoza eddagala lino. On this 15th day of June, the year of our Lord 2015, to launch this industry of prototype. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.